Kiwewe byokuyimba bivuddeko kati agenze Canada kuba kyeyo. Sobola. Mikwano gy'abali eno be bamubalidde ensonga ne bamugamba nti bonoba otuuse eno ojja kubanga ofuna ssente kyokka ye kwe kusalawo n'agamba nti bino kabiveeko wadde nga bangi bamulangidde ne bagamba nti egyo emyaka gyo gikuba kyeyo kyawaggwe. Kiweewa Sowedi mugano nga muyimbi mukwaya. Gwe nga gwe kiweewa ogera kugamba kogerako ebintu bitakwatagana nga tegwe bogerako mulala si gwe ekintu kikwatambulako nekikusukuna nokubisa ngo kyetuka matino. Muzukuka nebisanga wano tukusesa kyokka n'ebinyiiza tebibulayo. Nawe ebinyiiza nebinyiiza nyiize kubanga binyiiza. Ebinyiiza banyiiga n'obunyiiga obunyiiza banyiizi obwekyeto. Ekinyiizo namba 5. Omwami wakomyewo ku makya yagenda lwa mukaaga bujo tumulabako awunya omwengo okufa bufi kyokka bulijjo tagunywa. Ekinyiizo namba 4. Mukwano gwe bulijjo omukubira essimu omubuuzo ono ali wakugamba tamanyi gyali kati akukubira agamba oyo mufumbire ku nva za supu nga nnyingiko asobole okufunamuko okutwanyi n'alabika atali bulungi. Ekinyiizo namba 3. Omubuuza sebo muvaawa akugamba mbu yasuze mu night prayer bulijjo ali mu kusabira gwanga lino. Ekinyiizo namba 2. Yenna ajjudde lipusitiiki mu bulago ne mu matu kyokka omugamba abyegaana mbulangi ya mmotoka. Ekinyiizo namba 1. Okebera mu mmotoka mwajjidde nga mulimu akawale k'abakazi. Wonyiseka basuubira okukonyiiza. Ulirizanga ebinyiiza buli lunaku wano ku Binsanga Wana. N'ekinyiiza ekinyiiza abanyiizi olyoka otumbire ng'enswere n'abojja ensajja.